Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo oba ebigenda okubaawo? Program Tambula n'Okumanya egguse. Tambula n'Okumanya ku MRU TV ne Royal wa FM. Bungereza agenda kuziikibwa mu ssanduuko eyakolebwa emyaka 32 emabega okuva lwe yalinnya ku Nnamulondo. Waateekebwawo akakiiko ak'okuteeseza enfa ye n'amaziika ge era nga y'abadde azze akubiriza enkiiko zino ng'ali n'abakungu ababadde batwala gavumenti ye naddala omukyala Katikkiro Margaret Thatcher, abakungu ba poliisi n'ebitongole by'amagye ko ne bannaddiini. Era enkiiko zino zizzenga zituula buli mwaka okulaba butya bwe bakyusaamu n'okwongeramu mu nteekateeka zino. Ssanduuko eno Nnaabakyala gye yalaama okumuziikamu yakolebwa mu mbaawo okuva mu muti ogumanyiddwa nga Oak. Omuti guno mugumu nnyo era nga gugumira embeera zonna ez'obudde. Olubaawo lwagwo terumala gavunda newankubadde okuwumba. Era kigambibwa nti omuti guno gwe guzzenga gukolebwamu ssanduuko z'abalangira n'abambejja ko n'abantu ab'ebitiibwa mu Bungereza. Noolwekyo ssanduuko eno yaakwongerwako ekyuma ekimanyiddwa nga liidi emabbali waayo okugyetooloola yonna. Liidi ayambako obutayingiza mpewo newankubadde amazzi era nga liidi akuumira omulambo oguli mu ssanduuke obutavunda okumalira ddala ebbanga eriwerako. Okusinziira ku buwangwa bwa Bungereza, Nnaabakyala taziikibwa mu ttaka. Noolwekyo, ekitundu kya ssanduuke ekimu kyakubeera mu ttaka olwo ekitundu ekirimu omubiri gwa Nnaabakyala kibeere waggulu. Olwo liidi agenda kuba akola omulimu ogw'okuziyiza amazzi obutayingira mu ssanduuke eno. Ku ssanduuke eno kuliko obukono obweyambisibwa okugisitula nga bwakoleddwa mu kyuma ekimanyiddwa nga bbulaasi era nga ssanduuke eno efaananira ddala gye baaziikamu bba wa Nnaabakyala Omwami Philip era ng'ezitoyera ddala esitulwa abasajja munaana okugitembeeta. Ssanduuke eno yakolebwa kkampani eya Leverton ekitongole ekikola ku kuziika abakungu mu ggwanga erya Bungereza. Eky'enjawulo ku ssanduuke eno erabibwako balangira n'abambejja bokka mu Bungereza. Kamya Jonathan, MRU TV.